Kankati omukyalo okubanga ali lubuto, bino bye bintu byalina okwewala obutalya. Talina kulya bintu birimu nnyo fruits. Fruits ozimanyi? Igi ebyennyanja talina kubirya kuba they are full of fruits, ebyennyanja ng'empuuta n'engege. Number two, omukyala ebintu by'atalina kulya ng'ali lubuto, ebintu ebirimu nnyo calcium, naddala calcium sulfate. Calcium sulfate, igi ebikajjo, naddala ebikajjo ebya goowa. Number three, ebintu ebirimu nnyo carbon dioxide, abakyala mu byewalo bbiri. Abanne mbeegayiridde, nga muli lubuto, kino kijje ku dokita, temuddamu kulya bintu birimu carbon dioxide. Abakyala mutijja nnyo nga muli mbuto, mwagala enkoko, fish, chips and chicken. Enkoko is full of carbon dioxide, eba egenda kutabangula olubuto muli, olabe ng'ofuna neon. Neon, jjukira neon ali ku 12% of